Akabenje kano kaguddewo ku makya ga leero ku kyalo Kyabi emmotoka kika kya tipa bweremeredde omugoba waayo neeyingirira owa pikipiki okukkakana ng'emutiddewo. Bampise wange ne bagamba waliwo omuntu afiiridde wano nenja ne mulaba naye omuntu w'e Kabundi ne nkubira beewaabwe otegeka pikipiki gwenkubidde ne bajja naye obwenje buyitiridde wano. Nnyini mmotoka eno kigambibwa nti y'ebya Mukama nga yawadde omuvubuka eyategerekiseeko erya Sseeki ekisumuluzo akitwalirwe munne amanyiddwa nga John ng'ono teyakituusizza n'asalawo okusimbula emmotoka eno. N'agenda mu bbaala n'anywa n'agenda n'ebisumuluzo eka akedde genda ku bbanka najja emmotoka y'omugagga n'avuga n'asooka n'agenda eno mu katale n'amala n'akomawo mu ttawuni n'amala n'addayira mu katale n'apiikinga abawala babiri abadde bagenda ku ssomero. Najja nabo kati abadde ajja ne basanga owa booda n'amuva emabega ndowooza era emboozi ebadde emusingidde nga omanyi era omuntu omutamiivu. Abadde ku pikipiki ye mugenzi Dennis Sewanyana ng'abadde mutuuze w'e Kabundi mu ggombolola y'e Mateete. Abooluganda lw'omugenzi be twogeddeko nabo basabye abavuzi b'ebidduka obutamala gabiragajjalira nga babiwa abantu abatalina bumanyirivu. Nkubiri omulanga oba nkubiriza bonna batereza b'ebidduka obutamala galagajjalira ekisumuluzo kya mmotoka. Butomanya owadde ekisumuluzo ekyo na ndowooza ye ku kidduka. Abatuuze batubuulidde nti obubenje bususse nnyo mu kitundu kino nga n'obusinga nti buva ku ttamiro ly'abavubuka. Tusaba gavumenti etuyambe kuba ekizibu kino tekiri ku nze nzeka ku bantu bonna tusaba batuyambe kubanga wano wayitiridde obubenje. Kuvuga mmotoka sibavuzi ba mmotoka era sibavuzi banywa bunywi baana bavuze emmotoka kuno nga batamidde walagi banywa enjaga banywa ebitamiiza buli kitamiiza kuno kwekiri. Omwogezi wa poliisi mu kitundu kino twakasirye atubuulidde nga bwe batandise okunoonyereza ku kyaviiriddeko akabenje kano. Tugenda kakasa nti tunoonya omugoba w'ekidduka kino akoze akabenje kano then tujja kuba tubategeeza ajja kuba anyumiza ku bannaabwe nti okutomera omuntu si kiba kirungi naye nga atunyuramu n'abafamire olw'okuvibwako omuntu ono naye tubasuubiza nti bagenda kufuna obwenkanya mu nsonga eno. Omulambo gutwaliddwa mu ggwanika ery'eddwaliro Ssembabule bannyini gwe gye banaagusanga okutandika ku nteekateeka ez'okuziika.